Nukimera webuwa angaba musibira mu ya chutex mu butuufu tachi enyenya. Engeri omuntu gy'akuleetera amawulire n'akugamba nti anko ndabye maama ng'ali mu kuyoola ettaka ng'ali mu kwetooloola emmotoka yo yonna. Ali mu kunoonyaawo ttaka gwe n'olyoka ogamba nti webanga bandoga kwagala muwala waabwe. Ekyo si kiyinaako buzibu. Njagala nkubuuze. Oli shuwa obuta nti munange bali mu kuloga nti oyagale muwala waabwe. Omanyi ki nti oba baagala kubanga bakusiriwaza bakuggyeko by'olina. Omanyi sometimes Katonda ayitira mu bantu abo ababeera balabye. Ffe nnyini tubeeko ne kye tukola. Oyinza okungamba kati Kimera nga ye ng'omuntu akolewo ki. Waba otegedde nti abantu be nnina balimu ebintu by'okweraguza. Gwe fukamira wansi osabe. N'ekyokubiri naawe tandika okusensinga. Ogambe nti waabanga Angela yalangira maama wange obulogo nti amansa eddagala. Maama we atali mulogo ettaka lyange alyagaza ki? Awo nno munnange we wandibadde osookawo n'otuula wansi ne weebuuza. Kubanga gwe oyinza okulowooza nti bagenda kuloga simanya kukwagala. Naye nga maidia balina missions zaabwe ensonga lwaki beetaaga eri eddagala. Kubanga buli muntu aba n'ekigendererwa ayinza okugamba muwala we nti ayagala ttaka lyo babeere nga bakuloga omwagale. Naye ng'ate ye nga maama ayina ensonga ze kubanga kaakati tumulaba n'ebikolwa byennyini bye yatandise okukola. Maama alagira ddala ng'ali ku missioni. Wano nno Kimera we yanditandise okubanga yeebeereramu. Omanyi bagamba akubagulizaako oyagala wambazzi. Wokizuula nti omuntu ono waate waali. Munnange gwe kanya saala kubanga eddogo terisobola kubanga liggwaawo na ddogo. Gwe saba buli kyonna ekintu ekibi kye bali mu kubanga bakupulaningira oba baagala kukuloga oba baagala kusiraanya bibeere nga bibaddira. Mukama abeere ng'abisaanyaawo. Naye woneetuulako n'ogamba nti bayinza okuba bali mu kundoga nti simanya njagale muwala waabwe okakasa otya nti kye kiri mu kukuloza. Omanyi ki nti munnange bali mu kuloga nsonga ndala. Bannange tulemenga kugayaalirira bintu bino. Kubanga banaye Katonda alaze omubaka omuntu nti something might happen to you. Omanyi ki nti era ettaka basobola n'okusuula ku accident mu emirimu gy'obadde okola muwala waabwe n'atandika okubanga agikola. Kitegeeza nti baba bakumezze baba bakulina mu ngalo zaabwe ttaano naye ate gwe munnange ebintu obitaddemu okubalaata. Fayini okukuloga okukwagala naye nga mukazi ki gwe aba akuloga akwagale. Olaba akumanyi abadde nga akumanyiira tekuliiko ddogo naye ate olwo nga kwabaddeko eddogo kiki ekiyinza okubeerawo? Pozinye bunnika bwennyini ojja tuuka okubooleza Angela. Kubanga omusajja we bakulogera kitegeeza nti omukazi oyo aba ayagala ku over controllinga. Kuba singa mu like luli abadde yeeyisa bulungi wandibadde ogambo wange nnyinza okuba nnina engeri gye nneeyisaamu. Ky'ova olaba omukazi ne maama we basazeewo okubanga bakola ki. Naye essaawa eno Angela w'anaagattako eddogo nga luli libadde teririiko mulangira owedde. Era bagenda kukulinnya ku mutwe, bagenda kukukola buli kye baagala. Kubanga ekituufu kiri nti naawe okimanyi bulungi nti omukazi embeera gy'abadde akuyisaamu si nnungi. So wano we wandibadde ogambira Tanansi kale mbitegedde munnange n'otandika okuba ng'onyweza amavivi. Naawe n'otandika okwebuuza kaakati bano ettaka lyange balyagaza ki? Babeere nga balyagaza ki awoosabe kubanga togenda kubiisamya na nnyazaalawo. Nnyazaalawo agenda kukola bibye naawe nno munnange w'ogenda okubanga okolera ebibyo okusaba. Eyo nga tuvuddeyo era bannange ngenda kugamba nti waliwo abantu be baleeta nga bo si ba professional wadde n'akamu. Okimanyi bulungi wazze kuba ng'okola ogwakusasuzza. Ssebo omutwalo gwa ddoola ezo ssente si ntono. Olukumi lwa ddoola si ssente ntono. Omuntu waaba akuwadde ssente ze simanyi ateka Jessica Haga lunange we kakulema. Era kyenvudde ngenda okukugamba nti abawala bano ebye bakola tebabimanyi kubanga wakkiriza n'ogamba buli kimu ogenda kukikola. Singa obadde ogamba nti omusajja ayina ebintu ebirala byakukoze oba ebya Sodoma ne Gomola twandibadde tuwulira. Naye Jessica Haga omuntu naye afune feeling kuba guno gwe mulimu gwo tobiyise bino byanku
12 gye mubadde mwerengera n'otuuka n'omugamba nti kola ekikuleese omale weeyongereyo munnange $10,000 ziba ssente nnyingi. Kitegeeza nti omusajja olina okuba ng'omuwa saaviisi ezimala. Omuntu oyo bw'oba tomuwadde saaviisi ezimala omusuubira okuddamu okuba ng'akuyita. Bannange waliwo abantu abamu abavumisa ba kilayanti naye ng'ate nabo nga bonga abantu. Babi kubanga omusajja abadde ali happy bulungi, abadde talina buzibu naye just akamia hug. Omuwala ne kamujjisaako, njagala ompe endowooza yo. Ombuulira omuwala kibadde kibi okugaana okuwa omusajja haga oba nakyo kibadde part of the services. Nze nnongo omuntu, ngenda kukugamba nti haga teyina buzibu wadde n'akatono okugiwa omuntu era abadde agenda kugimuwa batandikira awo kubanga ekyamuleese abadde akimanyi. Naye munnange gwe oyagala omusajja afubutuke bufubutusi feeling agenda kubanga azijjawa. Temulowooza nti bano be baboda ajja n'akuyimiriza n'akuwa 5 mbu munnange kibeere nga kiggwa n'otuuka ali butuusi ng'ebintu obikutula butuzi. Ky'oba togenda kusobola kukola munnange gambirawo bakama abonze munnange abakilayanti bamwe babu ulirewo nze oluba okutuuka munnange enkola kyantuuse zohaga zammwe simanya biki seetaaga naye ng'akantu akatono ako kakujjisaako okuba ng'oyombya kilayanti. Bannange abantu abamu ate tubeeremu okwo ne ku mpisa era buli kimu babeere nga bakikugamba bugambi. Olunaagira ng'ogamba nti munnaye nze ne kakiisi sikeetaaga nze tompa bukiisi bwo maama nnyabo bino si byakositwiti. Naye ng'eyo tuvuddeyo omanyi Abaganda baalugera ne bagamba nti ne gw'ozadde akukubira engoma n'ozina era nga big ups to anta osobodde okuba ng'obulirira maama wo naye munnange olw'okuba omukazi ono ali ku missioni talina kintu kyonna kyawulira. Naye ng'omwana amazima ga mugamba ge matuufu bakwate ekkubo badde mu kyalo olw'ensonga baamujjanjaba kati kiki ekikyamubeeza ku buko yawona lwaki omukota amuvume lwaki tamuyiseemu maaso nga ye ng'omuntu alemereddwa okukwata ekkubo n'addayo mu maka ge. Abantu abamu mmwe aboogezaako abantu nti balina empisa embi naye ng'ate naawe weerabidde ebiyisa byo lwaki olinda okukutreatinga obubi naye nga ffenna tukimanyi nti tebannaba kuvumako. Bino just obiteekawo buteesi kubanga opretendinga naye ng'ofa kinesi. Ngenda kubagamba nti maama wa Angela ekyamuleeta wano ayinza okubanga yajja ku missioni era yakubanga asaanyaawo maka ga muwala we era nga yagitandise dda ng'akayise customer care kasangibwa ku Crest Films era nga full episodes egenda kubeerayo awo ku 2:00 ku mukutu gwabwe.